Omwaka gwerede dala mulamba wedu bucha tulonda abakulembeze baffe okutuweereza mitendera ejenja ulo. Tukuletedde omukulembezeo omukwomu nga totola biki byakoze biki byasubira okukola na kusomozebwa ki kwafunye mu buweereza. Ekibi kyasabaga buli omu mugezi. Buli omu ali wakulu buli omu ategeera n'ayagala okubba efula mugezi naye nga tanoonya. Ndirira ku makine Ssendagire Commented TV. Yes, mikwano jafe, abatu gobelela kumukutu wafe, oguwa machini Ssendagire Commented TV, tubebaza yona jemusinzi ila, abali mubitundu yenja uro, ebikola, ekitundu chafe, chama chingi Ssendagire, tubebaza kubanga mtu belede, o mtu gobelede, okuva jetu ata andikira, paka, neka akano. Ilanga betu wabasubiza, ntitugenda kubanga, tubaletera omukulembeze, omukuomu, ngato tulabia koze, oboli yao, no kusomaze wako afunye mbuweleza, urunaku walero, tulina yo mukulembeze gwe tulina program omukulembezeo omukulembezo no mumanyi bulungi kumpi yakyasinze okuba omuwanvu ku municipality era kitegeeza nti alengerera wala nnyo era gwe tulina omusajja akiikirira ekyalo ekyokumpi wanoffe we tuwangaalira mukama wange tukwaniriza musitudio sebo neyanza neyanzege okunkyazaako mu studio za mwezi no ezamakingi Ssendagire Community TV sebo amanya. Elinya, Ssendagire Godfrey Centenary, ndi mwana nzaalwa ya wano Lufuka zoni, atengera kye kyalo kye nkiikirira ku Municipality ya Makindye Ssendagire. Mumuwulidde omwami Ssendagire Godfrey, omukulu amanyiddwa nga Centenary. Omuntu bw'ayogera erinnya Centenary, kugamba ategeeza ki? Centenary yali mpimpi. Kwa hivyo kusokera ddala, yesebo. Nzikiriza sebo. Yesebo. Nsobola okwebaza abateesiteesibwa programu eno. Yesebo. Wamu n'okwebaza abatandisi b'omukutu guno ogwa televizoni ya Makindye Ssendagire. Yesebo. Sebo tubayozaayoza era buli gye tuyita. Yesebo. Abantu omulimu gwammwe bagusiima nnyo. Awo ate kiri. Kati mpozi ekirala. Yesebo. Oyogedde ku linnya Centenary. Yesebo. Elinya Centenary lyo lyolaba ndyagala nnyo omuzungu akiyita nickname naye eryange lisukkako ku kyewandiyise nickname kiyite nickname by birth. Sebo nze ennaku z'omwezi zaali asatu June 1977 mu Uganda waliwo omukolo ogw'amaanyi nga waliwo celebration oba ebikujjuko munsambu mu musambu olwo eddiini y'abakulisitaayo abangulikani yali eweza emyaka 10 mu Uganda wano kati olwo lwe banzaala maama wange ennamirembe awo esebo kakati maama aba anzaala omusawo nga bw'ono omuzaalisa anali siivinga omwana kwe kuntuma erinnya ani Centenary kakati erinnya eryo lili part and parcel nange naye ng'oggyeko liri erya Ssendagire ery'ekika then n'eribatiza erya Godfrey kati ate Centenary awo lyerinnya eryo akolaki batemayoobaawo olina kyewalijjamu nti oba oliawo ndi musajja mukulisitaayo era erinnya lyampeebwa ku lunaku olwo lw'ebikujjuko nazaalibwa lunaku lw'amasanyu nga eddiini y'obukulisitaayo eweza emyaka 10 bukyetuuka mu Uganda. Kati oyingira otya mu by'obufuzi? Kati ebyobufuzi bino kitwale nti oba biba bizaali nze nno tera kiyita bukulembeze era olwokuliranga wano bampita nti mukulembeze kubanga obuto bwange bwonna nzize nkulembera kati ebyobufuzi bimpita kubanga mpise mu structures omanyi kiba kirungi n'otandika ebyobufuzi ng'otandikidde mu structures. Aha. Eyo yonna tuvuddeyo. Yes. Tuvuddeyo na kati omaze banga kimu bukulembeze buno wa municipality. Kakati obukulembeze bwa municipality buno twajulya abalamu wano kye tujje tuweze omwaka gumu kuva lwe twalayira. Mwaka mulamba. Esebo. Bikye bikoleddwa. Kakati ojjukira bulungi twalondebwa mu kiseera ekizibu ennyo. Ekiseera kyali kya kirwadde kya COVID. Lumiima mawuggwe. Kakati bwe twatuuka ku munisipalite eyo nga tuli bapya mu local government ku level ku mutendero gwa munisipalite
ate machinje saba gabeno ebintu byayo kati mwembi mali kuba mbika valinga nnyo okulonda ba speaker kwali mu okujira okusiko muguwa mayor wafe ate waluwa bali mu opposition ibega se bamutenganya kane tupanga tuchali mu kawefu bo okulabanga machinje saba gabunga bakulembeze tubera omuntu oku kati kituberedde kizibu okuba nti ddala mu butuufu waliwo nnyo ebikoleddwa omuntu byakola ki byalabako kuba twali mu bajeti eri limited kaakati bajeti eyo webeera limited meya agamba tulinde bajeti eya meya ols ali mu ekyo aba NUP bennyini osangamu abamu ate ne bayigatta n'abatali ba NUP bonna nga ate bagamba tebaagala polisi eziza meya zigende bulungi oba si nnungi polisi zinnungi olw'ensonga nti mu kisanja kino mu mwaka guno olaba nti ow'ekitiibwa meeya inginiya Ssemwanga Godfrey Kabuza nnyo byakoze kujjako omuntu nga tayagala bwagazikolaki yasanga ebbanja ku tractor n'alisasula tractor n'ekolaki neggwayo era tractor eyamba okugula ejjinga ezo enguudo ezo yaba akulimba nze mbe wemba ntuukayo buli kansala eba egenda obugumu ludda wa oli aba akulimba bulimbi kubanga nemabega kawo emipiira gyafa lwakukola nnyo kati bataddeko emipya okiwulira ekintu ekyo kati oli aba alimba bulimbi gye basasuliramu omusolo ogwo kati ekyo oba baguwa lwakubanga baba bagenda bagga tewaliwo force kubanga guli friendly yateekawo yakiyita Kabuzi taxi mode taxi mode eyo nze ndaba eyambye nnyo abantu okubanga ebasembeza n'ateekawo akakiiko oba yakiyita tribunal buba kuba yaga sasula omusolo ogw'okola ki gw'osobola kati era nze lwe ntera okuyitayo ku municipality osanga desika y'okusasula omusolo nga baseetuka busetusi bwe bati baseetuka busetusibwekitegeezaexactly kubanga ezo ezimu ku principles z'okusasula ki omusolo kati sebo mukama wange challenge badde y'amaanyi ya divisionizimu muki mu machinje Ssaabagabo Municipal Council omusolo ogwo gwennyini abantu abamu abali eyo abatuuliriza babadde n'okwemulugunya kunene nnyo ku musolo ogwo nga bagamba nti omukulembeze aliyo omusolo ogwo yaguwakanya ate bwe yadda kati gwe ng'oliyo ate nga ensonga oziraba kubanga gwemanyi ensonga ozirabira wala nnyo gwe ensonga eyo gyogerako otya kubanga yasooka n'aguwakanya era abamu bagamba nti oba oliawo teguli mu mateeka olwokubanga yaguwakanya n'omusango gukyaliyo kakati ekyo tuzuwulira gye tutambulira kituufu kyogerwa n'ekyogero akyogera akyogera mu mutima mubi naye bwobanga okiraba mu ndaba entuufu perspective ennungi yagamba mu kuwaaba nti omusolo ensoloozebwa gye gusoloozebwamu mbi yawaaba nsolooza ya musolo nti emenya amaki amateeka ate mu inaugural speech ye n'agamba nti luli yakikola nga si ye mmeeya wa municipality ye ng'awaabira municipality ya Makindye Ssaabagabo engeri gyesoloozamu omusolo mu nsolooza etali ntuufu kati ate bwe yafuuka mmeeya kitegeeza yalina okulaba ng'omusango ogwo guvaayo kubanga yali olwafunye omukisa ate okutereeza kiri kye yali akola ki awaaba era ekyazze nze mulaba mu bites zonna ze ndaba ng'akyogera lunye nti kati nze mmeeya ate kati omusango guba gukyakola kimu ki mu kooti n'agugjayo era kwe kuteekawo ezo modis ez'okusolooza omusolo eziri favorable eri omulonzi w'amakindye Ssaabagabo saagala nnyo oyogerere mukulembeze tujja mufuna mu kiseera kyonna kubanga ensonga eyo erabika wano mu no nze nkirabamu opinioni yange nga bwe ndaba kuba omubuuziza challengezi ebireetawo obugugumbo bibadde abamu kuba takkiriziganya naye ezimu ku nsonga ze babadde bawa n'okujyogerako lwakuba nti ensonga obadde ogireese kwe kujyogerako naye mba njagala nannyini kiswa kyennyini yaba abaako n'akola ki nebwakikola era tujja mufuna ku ssaawa yonna nkakasa ajja kuba alambulula eggwanga n'abantu bamakindye Ssaabagabo ensonga eza property tax kubanga abantu tebakitegeera owulira omuntu ng'ayogera ku property tax naye ate nga bamanye property tax oba oliawo gwe musolo gw'amayumba
atenga property tax kila likachiwambu chinele mchigazi cheta ya aje akisomese era tujja kubanga tumutuka ko ngoma zo tubolira challenge kuroza tusobola zivuno katutia hati esubi esubi lyonna of course ngalo ku government wekola nesebo budget twajisiza kati omu munama chingesa abagabo okutufunamu ngovude waliyo challenges ezo kuchalo kuchalo koze tutya okuzivunuka abavubuka bano bo yogeddeko abatali na milimu oyogeddeko kubajja bakusaba asiku kusaba asachi ne kwiga olyajja na kukabira ekizibu nanti ngo omugamba tusoke tukole ABCD alebira galala galala koze tutya kankati kweta agemi somo wali abakugu abasobola okubuda abuda abantu abo omanche ba olusi omuntu ayizo okuba ku drug olwa addiction neka kati nze ndowoza twetaga okukwatagana naba bayita ba counselors aba providing a service eyokubuda abuda omuntu tulabe engeri gye tukulietinga mu forum platform eyokuleta abantu bano tubanyonyolo manyo omuntu omwana ayinza okugira nanywe enjaga nakola kinenga alina ensonga kati bwakwatibwa obulungi abakugu bano era nina enteekateeka rehabilitation kituufu nga bw'ogambye kati twetaaga rehabilitation ne bw'ogenda mu Bulaaya abantu bangi nnyo bali famous naye nga obulamu bwabwe bwatuuka muko muyembeera ensonga eno gye boogerako ndowooza madamu wange ali eyo bamuyita Ruth Kikome alina rehabilitation center ndowooza owulidde ebizibu ebiruma abantu baffe abasa abagabo mulimu n'abantu abalina addiction ey'ebiragalalagala twandisabye okwatagane naye mulimu gwaffe ng'abakulembeze okunoonya abantu abo omunoonyeeko omukyalo oyo alina rehabilitation center ajja asobola okubanga akuyambako mu nsonga eyo kuba naali ntuuseeyo konza sebo ojja okunkulembera ontwaleyo sebo tugende tukole enteekateeka kuba naye manyi oli munankulaakulana tulabe ngaabaana just nkyogeddenko okukulaga n'abantu oba oliawo bomanyi nga bwali obawuliddeko omukyalo oyo alina rehabilitation center era butereevu oba omwekutteko ku nsonga eyo ajja kubaako engeri yonna bwalaba nti mugiteeka wali ngewedde kati mukama wange tukoze tutya ebyokusomozebwa kukyali kungi kati okusoma kw'abaana bano obutava mu masomero nga bakyali bato omulimu ogwo guddayo erifa abakulembeze n'abazadde era njagala kukwatagana n'abakulembeze b'ekyalo tulabe nga tuteekawo clinics ez'okuba nti tuyita abazadde bano tubalage ekizibu ekiri mu mwana obutasoma kati basarizi nalabye mu budget ya fenga ebitongole ebyasinze okufuna sente nyingi kyabadde kya bulamu ne education ati wantu inawo kansala omukyala yakulira ekitongole ekyo era namutadde ku nninga ne mugaka tolina kyeweekwasa obuvunaanyizibwa babumuwadde budget yiyo mwe mufunye liyoni share ku budget ya makindyesa abagabo nenki mugamba bamuyita alima nakazibu era ndowooza naye mujja munoonyako tujja banabo obulimukulembeza ajja kubaako kakati ajja tuwa enteekateeka ye okulaba nti abaana abo abaava mu masomero tubazaayo tutya abaakoma abaamalako katugambe nga olevo beetaaga ogenda nga mu vocation schools baayiga okubajja kwegamba emirimu gy'emikono naye nga tukyalina ekizibu kiri twetaaga era ngenda kukola kyonna ekisoboka okulabanga tufuna abakugu bajje tulaba abaana abo nga tubakuŋŋaanya babudibwe tulaba oba tulina be tujjamu kuba bonna of course tebayinza kuvaamu abamu bayinza okugaana kati enteekateeka ebisebo tugirina era nsaba mukama katonda atuwa ekisa tulabe ng'ebintu ebyo tukola kitubiteeka mu nkola oyogedde ku bintu bingi kati tuzze ku kitebe tukoze tutya okuvunula ebiri ku kitebe naddala ane ku kitebe kati ndi musanyufu mu kansa esembyeyo nalabye nga
abantu batandise okulaba ekituufu obanga nsonga nti mwabongezaako ku nsako nawulidde nti ate munange nsudde y'ensako buli ku lutuula nemwongerako emitwalo enena obaoliawo nga tekyabaleese nanti babadde bakute mu ngeri ya kubongerako obaoliawo basobole okudda akasente kansala kaafuna naddala kabadde katono naye ate era nakeeyongeddeko kakati mubangu badde ofuna emitwalo 10 ne bakwongerako ena ku bintu nga bwebiri giyinza okuleeta anno bajja nga bayina kuba kati nze ntula kakiiko ka finance bajja nga bayina essuubi ly'amaanyi naye twagugulana n'abasajja n'abakugu ne batugamba omanyi mu akawunti waliwo ebintu bye bakozesa nabagamba ebintu nga mukozi kati bakiyita budget ceiling municipality eyina percentage kweyina okukomaoka operatinga naddala ku ssente eziva ku musolo ogusoloozebwa local raised revenue kati municipality bwe zigenda mu central government ateekomyawo 20% kuze mututte kati 20% eyo nejja neddamu nefuka 100% ata 100% kuvaako 50% negenda ku divisions okiwulira kati nemusigaza 50% ku municipality kati eyo we muyina okuoperatingi batwali ffe twagala batwongeze sente naye omusajja mukugu n'atugamba nti atulina siringi we tukola ki era ndowooza obadde obawulira ebiseera ebyo minisita abadde ayitamu okubete era babadde mu bunkenke biki naye eventually nga tudde ku kibuuzo kyaffe Councillor yampadde ekifaananyi nti kati okukwatagana kugenda kubaawo meeya ndowooza asobodde okuba nga ali administrative ekimala kati agenda ayogera n'oli n'oli omanyi omwaka ogusooka gubaddemu amalala mangi buli muntu nga hadilayina olyagamba kintu kino naye kati nalabye ekifaananyi ndowooza bonna ogenda ku mawulire agage bakavalinze twabaddewo nnyo kusika mu guwanga bwe kubadde kuzze kubaawo sebo kati nina essuubi nti mu mwaka guno omupya gwe tugendamu obw'ebyensimbi wajja kubaawo service delivery tuweereza abantu twabagamba ne tukwatagane tuweereza abantu nga politics wa local government kuba kusaka ekitundu kyo olina okulaba nga kiyimirira ne kitegeerekeka kati nga mu council ne bamanya nti honorable Peter oyo abajjaali kati bw'obanga eri omanyikiddwa kitegeeza ekitundu kyo kiri kiwulikika kuba kati bwenvaawo tugenze omanyi bw'ogenda eyo ku municipality wabaayo ebifo ebyenjawulo bandi awo munnange nze nagenda nga wa NUP era ndi musajja wa NUP ku kaada ya NUP okulonda kokasi ate nga tebangonomolako gwa basente bwe gwa kokasi munnange nga ba honorable bannaye bandabamu obusozi nga ganda gwojjo tukulembera mu kokasi nga mbabuuza lwaki nga banga nti atukulabyemu egundi egatta twagala otugatte naye nga siyinza kujemera bukulembeze bumpero ddala bakulembeze banne kakati awo eyachievement yali emu ku sayidi ya Lufuka nti omukulembeze ng'avudde mu Lufuka okuba kyamaani wa koka si kintu kitono kati ate ye munalufuka afuniramu waawalala bwe natuuka eri netunulira ebizibu bya Lufuka tulina oluguudo luno muwanga loodi oluguudo olwo mulukozesa nnyo mbalaba niŋamba yinkoze ntya omanyi biti byakulobinga politics wakulobinga naddala ono w'obukiise nga nsaba mmeeya nga mulaga nga muwa ensonga tugaakaguuda ku mmeeya bakatuyire kolansi nga muwa ensonga zayenga isenti onalipo Centenary amangu ago ngambuga ye mmeeya akaguudaako kalibize kavaamu omusolo mungi nga mwe bintu bingi nnyo kiwogo loodi era mmeeya nga aluteeka ku nguudo ezigenda okukolebwa era ndowooza bwe kitabe ki omwaka guno egunaggwerako kubanga kyayisibwa mu kanso kakati sebo ndowooza munalufuka bw'abanga ekintu ekyo kituukiridde kwe kusaka kwe naaba nsoose okukola ki okukola mu mwaka ogwo ate nga nalabanga senga ekintu ekyo akaguuda ku bakayiye kolansi nja kubanga ddala mutuufu nina kyengase ku kitundu kyange sebo kintu ekyo kyamaanyi ddala ng'oggyeko oluguudo tulinaye ebirala gwe nga gwe byokoze kakati ebintu by'obukulembeze nga tuge twayingirira mu kiseera kizibu olina okubanga abantu b'okiikirira oli nabo connection eyo kubanga omuntu bw'aba akulonda eba social contract
politics kuba kusaininga social contract we no mulonzi kati nzengeza ako nyo kulaba ngambera ne abalonzi bange ne twogera ne tukola ki ne tubanga tukola ki ne tubanga tuli wamu mbeleza bulijjo kakati twa budget ino yayise mpya budget twavuddeyo egenda tuyamba ebyobulamu twabitunuulidde nnyo kuba tukola bulungi bwansi wanira ndoza mutero tulaba njagala nnyo manyize ndi musajja ayagala nnyo ekintu ekiyonjo era ekitundu kyange njagala kibe nga kirabika bulungi nnyo okiwulira kati bulungi bwansi oyo baataddemu n'ensako eneeba ekola bulungi bwansi buli mwezi era ojja kundaba wano nga saagala kuddamu kulaba bisandiiko mu Lufuka ssebo mukama wange era muna Lufuka yenna mumutegeeza tubeere bayonjo kuba obuyonjo buyamba nga Katikkiro wa Buganda bw'agamba nti obuyonjo buyamba abantu tebalwala endwadde zikola ki byonna tebijja byonna esinga zijja lwa bukyafu kale n'olw'ensonga eyo budget eno yatunuulidde nnyo ebyobulamu okukola enguudo ebyenjigiriza ndi musajja munnabyanjigiriza kuba nze nasoma ndina mukulu kitange bwe yafa nagenda ne nkola ki ne neyongerayo okusomera ku Buganda Royal Institute nze nalinga nakolanga bwe neweerera era ndowooza n'omukulu kigozi asobola okunjulira kale n'ebyokusoma twabitunuulidde nnyo tulabe nga tukola ki tulabe nga abantu b'ekitundu kyaffe basoma emirimu gy'okwekulaakulanya ngimanyi kuba nze ndi musajja mukozi obulamu bwange bwonna mbadde neeyiiza kitange yafa nvubuka naye kaakati n'olw'ensonga eyo budget eno nkakasa ejja kutuyamba nnyo mu areas enteekateeka za gavumenti tuzuulira nnyingi nnyo naddala ezibeera eyo omuli ebintu ebyo oba myoga ki gwe nga gwe mukulu Centenary okoze otya ku kitundu ky'okulaba nti kibaako bwe kiganyulwa mu nteekateeka eyo kakati waliwo enkola eya parish model yes, nabadde njogerako n'omukugu avunaanyizibwa ku bya community based organizations ku municipality naye teyabadde kiriya kuba yangambye nabadde njogerako naye ennaku nga bbiri eziyise nga ngezaako mulaba nti tuyambye tutya abantu baffe mu nteekateeka ya gavumenti ya parish model nansindike wa kamansh officer era naye mukugu ku municipality nenanga nti ekizibu ekikyaliwo data akolagana akwatagana ku bibiina ebyekwegamba ebyetaagwa abantu abeetaaga obuyambi bakyali mu processing ya data oyo okulaba kino kiri nga mubuuza ye parish model omuntu agenda gifuna mwatya nanga wabula na omukugu yennyini yangenda ye tannabakitegeera bulungi ne bakyali mu procession ya data n'ebintu ebiringa ebyo naye nga nkigoberera ndabe nga munalufuka ayina engeri gy'akola ki gy'afuna musebo situnde obadde musajja wabavubuka okusinga kituufu era nga tukulabyeko mu byemizannyo kiki ky'ojjukira sosobola okugamba nti kino kyo mu byemizannyo nakikolera ekyalo kyange ekyalufuka ekisookera ddala omupiira nagusamba nabeera kapiteeni w'ekyalo kino okumala ebbanga ddene naye mu kiseera kyange nga kapiteeni twawangula ebikopo bingi omanyi wa ntulina Ssentebe yawagira nnyo ebyemizannyo bamuyita Ajabas Ali Mugisha era buli kikopo kye twawangulanga nga nzigi tujja nakyo nga tuyimba n'enkyetikka n'enkituuseewo era n'asanyuka nnyo yatusponsalinganga nnyo Abasi Mugisha kati mu bufunze abaana abawala twabakwega twabaagazisanga nnyo ebyemizannyo nga bwe tufuna akasaawe ekizibu twalina challenge tetwalina kisaawe mu kitundu kyaffe nagezaako nnyo okulaba nga tufuna ekisaawe naye ne nnemererwa mu kiseera kyange olw'ensonga nti ekitundu kyaffe kati kiri commercial nnyo poloti osanga 10 buli bazitemaatemamu bazitunze ziweddeo nga tetulina nnyo bifo naye ne tugenda nga tukyalira ebitundu ne twetabamu buli kikopo ekyajjanga eky'omukisa omulungi ku era yange abaana baayagalanga nnyo okusamba omupiira bamudasiru bafaluku baani bonna we bali beeyita n'abalegendi ba kyalo kye naera omupiira twagukubanga ebikopo ne tubiwangula ekyalo twakiwanguliranga ebikopo ssebo era gyebiriibwa ogende wa mwami Mugisha n'omubuuza kyalo twakiwangulira ebikopo bingi ali n'ekirala ne muvaamu n'abaana basobola okusambako mu super division mudasiru yagenda n'akubira villa n'akubira bunnamwayanga eyingira mu super
tulina n'abaana bangi abasambye omupiira ogenda ku levu yaawo Ssendagire ogyeko bino ebyobukulembeze oba ebyobufuzi olinayo omulimu omulala gwokola oba oliwo okulwa bukulembeze era nze omukulembeze atayagala muntu kwesibwa nnyo ku bya bukulembeze byokka nti mu okuba ekireeta ekyo onafuwa nze ndi musajja musuubuzi ng'emirimu gyange ngikolera nakasero era nga kati kusaawa eno ndi mutunzi wa bizimbisibwa kiyite adiweya enakasero awo kwadiweya city era bwoba ndowooza gwe tujjanga kwokungulako ku bintu naye nga basebo tudiringira mu tayirozi biki byonna ebintu byonna adiweya tujja kuwe ojja okufulamera oyinza okubuuza Centenary oba chairman kuba nawo bampita chairman ndiwo ninawo obukulembeze kakati awe tuwangalidde ebbanga lyonna obulamu bwange era abamu baali baagala obanna esimba ona mu kibuga mu Kampala ne mbaga nti kanzireyo ku kyalo kyange kuba eri olweddeyo KCCA kisobola okudevelopingako naye wano ati kitwetangisaamu nga abaana abazaaliddwa ku kitundu okulaba nga tukola ki nga tukikulaakulanya kusoomoozebwa ki mu bbanga lino ery'omwaka gw'ofunye naddala mu bukulembeze bwo obwamakindi esaabaga okusoomoozebwa kubadde kyalo ne general ku kyalo abavubuka bangi akutuukirira nga talina kyakola nanga kansala kakati ndi wano siina kye naalidde n'omugabana kakati n'okola okwegaana nga katulabe n'ogira mu ngeri yo naye kugamba kinnuma ti abaana bangi nnyo emyaka emito gyonna egisinga tulina n'ekizibu nti kati oba Uganda yonna waliwo ekizibu kya drug abuse omuzungu akiyita drug abuse abaana ebiragalalagala n'omubuulirira n'omukansolinga n'omubuwaayo kintu ekiwandikirese obulamu bujja kugira tukole bwe tuti awamu n'omulagirira n'okugenda okugira obaabeko waakola nga bw'obimanyi bonna abaana omulembe n'ogabana yetukoze tutya owulidde kakati ne wabaawo ekizibu eky'amaanyi ennyo kye tulina mu gundi wano mu Lufuka n'ogabana yetunaakola tutya ekyemirimu nkyogedde kati mulimu abaana ebiragalalagala kakati n'abaana okuva mangu mu ssomero mwana kimu bibiri waati mu ssomero avudde school drop out nuga naye waayo n'obeerawo otya nga tosomye kuba kati ekirungi nti omwana w'ennaku zino agaana buganyi kusoma naye at least omwana asobola okugenda mu ssomero lya gavumenti oba UPE era nze abazadde mbakuutira nnyo nti owaayo omwana buli ddakiika omwana naddala mu nnaku z'okusoma ntera okuyitamu nembuuza lwaki toli ku ssomero nti bama nembuuza omuzadde lwaki omwana ono tasoma kuba tulina lubugu mu umeeya erya secondary n'erya primary tulina ne Centenary kinnuma nnyo omwana okubanga omuzadde agamba nti school fees naye nze kyenkola omuzadde mubuulira ne munga omwana ono wadde school fees buzaagira agenda mu ssomero lya gavumenti obaoliku n'abandi bali muga gavumenti nabatwala muga gavumenti nga ndaba school fees lizikoze eki bwe twava mu covid nga ndaba sijja kusobola sente bagamba 60,000 nekine nga kabagira bagenda muga gavumenti era basoma ssebo tobalaba wano gavumenti ekoze mulumpi ekyamasomero tonakyo gavumenti of course gavumenti eteekeddwa kukola tugibanja ebintu bingi naye kati eki kyamasomero sente zamuyiwa musolo era nze omuzadde ngenda nemugamba nti gayina challenge naye nze omwana okusinga obutagendako ddala musomero ate mutwala eri kubanga ne products eziva mu masomero ga gavumenti era naye aba asomye sirabasi ebeera yeemu bwekiri esebo mukama wange ng'ogyeko ebyo okusoomoozebwa ki okulala obaoliawo kuliwo okusoomoozebwa abantu batuse ku kitebe makindesaabagabo naye kati kugenze kuggwa twatandika ng'okwetemaatema mu kungi ate nga factors ezireeta okwetemamu teziri within bacancellors ne external factors nti politics wa makindye ssaabagabo alina engeri gy'atambulamu omuntu omu bw'awangula ate baabadde atambula nabo ogenda okulaba nga bagezaako ate obutalaba nti ono apafuuminga omuntu ayinza okugwa mu makindye ssaabagabo n'atamatira lwaki yakola ki kati ono agudde nga tamatidde
tawo oli mukisa ise mwakole atobo lya omu byofuzi bibiri koma uno na akole chikati chizibwe cho chisumbuye nyo kamange Ssendagire olina yakatalekeka obo oli aonga ogamba nti kino nandi etaz nandi chogeddeko eri abantu waffe abamachinde saba gabo oba ensiyo na obo oli awo kukyalo kyo kyokulembera Mpozi banalufuka mbatumirako nnyo mbebaza okunteekamu obwesiga ogenda obbakiikirira ku Municipality ate era nange mbakakasa sijja kubayi wa Centenary ndi musajja akwata empola naye ng'akyendiko mba nkimanyi ekyantwala ku Municipality kubaako kye nkyusa mu kitundu kino ekya Lufuka zone era nkakasa emyaka etaano gino we ginaggweerako ndibaako ne kye ngamba nti aye enkyukakyuka yajja lwakuba nze Ssendagire Godfrey gye mba musuubira nga bwe twogeddeko emabega nsuubira okutumbula ebyobulamu mu Lufuka zone nsuubira okutumbula ebyenjigiriza nga neeyambisa ku mikwano gyange eyo ku Municipality nsuubira okutumbula of course n'okusaka emirimu eri abavubuka abato abatalina mirimu ekyo nakyo nsuubira okuba nga ngenda kulaba mu bbanga ettono lino lye tusigazza nga nkola entegeka n'abantu ab'enjawulo nsuubira okuleeta emisomo okubangula abatuuze ba Lufuka zone mu bintu eby'enjawulo mulimu abantu be ntandise okukwatagana nabo nga bakugu mu byenfuna bajja kusobola okujja basomese abakyala naddala abasiiba awaka engeri gye basobola mpozi nekye sikugambye era naleetako wano walo kye bayita modern farming, urban farming nabireetako emmanga awo gye tuyita mu Kosovo era ennimiro yaffe eyo neetambula bulungi amwami Kanyike ye yali main farmer wange ne tukoordinating abantu bangi ne basobola okufuna endokwa nga olimirako okumpi bwoti puloguraamu eyo yayitira mu kitongole ekya production ku Municipality eyo era nga twakagenda ekyo twasobola okukola ki okukikola mu Lufuka zone muno kati ebintu tuyina bingi naye Katonda by'anaaba atusobozesezza tujja kulanga tukola kyonna ekisooka nga tutumbula obulamu bwa munalufuka olinateekateeka ki endala mu by'obufuzi okoma wano oba tusuubire nti ojja kubaayo ne katugeze ekisanja kino kiweddeko bulungi nteekateeka ki eyo mu maaso mu by'obukulembeze kati nze enkola yange mu by'obufuzi ekifo nkibeerako emyaka 10 ebisanja bibiri era nkyakomawo wano kuba mmanyi waliwo munnabyafuzi obeera ne programs naye tezitera kuggwa mu myaka gin'etaano egikola ki nkyakomawo wano nga kansala w'ekitundu kino era mmanyi abatuuze ba Lufuka obulamu nga weebuli bajja kuddamu banteekemu obwesige nzireyo mbakiikirire ku Municipality ya Makinisa of course era bakujajingira ku byokoze toyinza kuva eri n'osaba busabe bantu nti munyongere ekisanja nga tolina kyokoze eki kyokoze kati siina nnyo abantu abamageranga nti cheya omanyi bampita cheyamani cheya nti akakafu katononya ateriyo kifo kitono mu byabufuzi naye service delivery wonna w'obaoli ogasseeko ki ati sewo mukama wange teekateeka yange kusinga ntunulidde nnyo ebbanga lino lyensigazzaayo mu kino ekisanja naye ate era bwe kiba ng'obulamu weebuli nja kuddamu neesimbewo mu kifo kyekimu sebo mukama wange obudde mbadde nsaba osibule ku batulaba n'abatuwuliriza era otumireko n'abantu babiri basatu oba oyagaliza olunaku lwa leero atuwuliriza sebo yenna atuwuliriza tukweyanziza nnyo olwakadde kootuwadde ku mukutu gwaffe guno ogw'amakindye Ssaabagabo Community TV sijja tumira sekinnoomu naye abatuuze ba Lufuka zone mwenna mbatumira era mbakakasa nti mukama nga ye mubeezi nja batuusaako obuweereza obwo bwonna obunaaba busobose gye mwasindika okubakiikirira mu Munisipaali ya Makindye Ssaabagabo ate era nammwe abatukyazizza ssebo ne mutuwa n'akaagaanyi twogereko eri abantu nga tusinziira ku mukutu guno tubeebaza nnyo ssebera oddanga muno mpa n'omukisa ati ne tujja ne tukola ki ne tetulina buzibu kubanga ogwaffe kwe kulaba nti tutuusa naddala ebi information ey'omugaso eri abantu baffe abamakindye Ssaabagabo nze Peter Onalebo Wambi nze ndiwo olwaleero pulogulaamu omukulembezeewo Makindye Ssaabagabo.